olutalo ugalwete tuyambale ngule tuyambale ngule tuyambale ngule olutalo ugalwete tuyambale ngule tulivimba mu Uganda ya Tuliambala, ngulezi masa masa. Olutalo, kaluete, tuliambale ngule, tulivimba mu Uganda pya. Mwasuze mutya bananga. People power. Our power. Our power. People power. Akazinda lonka wa DSG. Yamwage ma. Akasema. Amje bali ko bananga. Unakulwa lero nga bimanyi tubade tujivuga. Adijitwala nakasongola. Naye namwe bimakoze buyikwe mubirabye. Tibade tebisoa kubalekera obulamu bana abantu batya nnyo. Ekibade nakasongo ekibade buyikwe. Bachibalete da katengo Pro Max. Era ne bakera kutwandikira baluwa. Era ne bakera ku deploying abuli wa muona ona makuru akagenda nakasongola. Wange abantu bakubade batulindiridde buli wa muona eruwero ewa ona ona. So ne bategeza tonda kulwajo. Ma violate is a traffic. You can imagine. Ate nga hobe nyini nga we mulabi baade batutambulirako nga wako abantu ya gas ne bidala we bityo so automatically katengo ke nyini ke kabalete dokola chi okuyimiriza program zafu so sabido kuba briefinga nokubategeza president ajja kugenda ku meetinga tulabe chidako era tubaite tuba communicate nyi simanyi comrade waiswa ni mujano wa mwina chemwagala kongereza ku Njaga lukusoko kubebaza Uwempisa zimu wadi umulaga Nti kubadi kutambula bulungi Nefe na fena tuchimanyi nti no egulo Polisi ya wade deliberate Mkublocking the traffic on one side Basu ulo kufuna chewe kwasa Sofe tusigare nga tuoli sempisa Tuwalage nti no tuli solid Tetuina powa atela tusigare nga tukunga wana Uganda Nga tukozesa platform ziza fezenja ulo People power. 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 Our power. People power. Of course, Baba Deba inokutia. Kubanga bosindi ko muntu mulusalu. Atena akomawo nama kungula. Gwenawo tandiko kwewunya nti ali misankumbi kikati. So Baba Deba okutia nache malida twasoka netulanga nti tugenda abimu. Nali echeggulo ti eyo gye bagenze tebajja sangayo bantu. Naye abatana bakuzuukuka ne bamugamba nti owaaye batuuse naye nga bangi. Ne bakola byonna bye mwalaba mu abimu buteerere abimu yonna ne twogera nayo era nga bonna balinze enkyukakyuka. Ne badaagadaaga ne Kamuli batuyisiza ku Old Kamuli Road oluguudo olyo tiribooliboli naye era ng'abantu gye bali mujjukiro litiniye. Ne bagamba n'abasoga bakyali ku ki? Kumulamwa nebagaka tubalinde soloti bamale naku nga mukaga esijja kubabulira ekisoka programu yaffe bamala naye emyezi nga bala baluguddo ngeri gye bagenda kutulemesaamu wano tunateekawa wano tunateekawa wano tunateekawa ebuyu kwe bakedde ku makya ne batugaana okuyita gye tulina okola ki ne batusindika eri etaba motoka mwena mwayiseyo mwalabye ne tulaga empisa Tewabadde jamu wa traffic okujjako nga Nubiani wagambye traffic yaleteddwa police. Kakati mulabye olwaleero nakasongola balabye oluguudo lwonna nga tebalina we bagenda kutuziyiza kubanga luli lutya olegootya.